Zubeda. Omusungu ndaba olina bungi leero, tolina nyega, olinga agenda okunzita, olinga agenda okungwa mu bulago, kiki? Ate kati nze nkukozeeko. Anti tontiga. Nakutizeeko, n'ogwo neraliikiriza. Olinga agenda okunkuba, mu busungu olina bungi. Kiki ekikutuseeko? Mwazeemu ne muyomba. Kidema omulundi ogwo? Kidema omulundi gumu? Eki? Kidema onkwateko olabe? Tirisujulise kambo nyusine nadde okukukwatako. Obadde ki? Zubeda. Zubeda. Obukambo olina bungi mbutegedde. Yakukubye neera Zubeda. Zubeda. Yazzeemu nakkuba. Naye ate awo oba oyisiza bulungi. Kubanga era waba akukubye. Omugaga tebamuddamu. Kati waba yakukubye n'akuwa essente. Awo weeyagadde. Oli mirembe myereere. Zubeda. Zubeda. Tolina ansa. Omugaga wakkubanga olina okuba ne ansa. Buli kyakola ng'olina ansa. Bwakkuba ansa ogimuwerawo. Ansa ki? Kumuki? Ku mugagga. Aliwo mugagga naawe. Iiiiisya. Ng'omanyira nga n'okwanjula kutuuse. Gwakagulya. Gwakamulya. Gwakagulya okwanjula. Alira leka yakukubye nnyo. Nze nakukubye gwe kizibu kye nakasoso okusifuna ekisinga okuba ekinene mu bulamu bwange gwe. Gwe kisiraani kye nakasinze okusanga mu bulamu bwange ye gwe. Mulekwa. Nanoonya dda omuntu ayagala okunzita nga simulaba nga ye gwe. Gwe nina ye ku lusegere. Zubeda. Ayagala okunzita. Gwe kenyini. Ogamba. Toma gamba nga gwe kenyini oyagala kunzita. Naye nkubulya nze nina emizimu egyetambulya ku gwe tosaana nakunkwatako. Kale bika kakuloze. Nakugamba muzimu gwa kitonsa embeera ze eddogolye ligenda kutambulirako kati yakoloze. Kuba ne kitonsa kusinga gw'otegeera. Nakugamba wano ne nkugamba ndepaamu akadde mulekwa neetegereza omuntu gwe ŋŋenda naye n'ondekaanira. Wamba akadde gwe n'onyumiza eyo peace of mind yesinza oleetera abakazi ebizibu. Kituufu. Kibye ba peace of mind. Bali awo babi. Peace of mind kituufu. Erabika ekutambuliddeko nakati. Ate okyalina amaanyi agoogera. Ani? Gaali gampeddemu ku ssente ze nnina. Ani? Kalimu akola mulimu ki? Ono agenda okwanjula bbaawo. Tewebuzisa ng'atamanyi. Iyo omulimu gunange simanyi naye ng'era alina omulimu. Uyo omusajja abakuliri balina amaduuka, basipeeya, bamakanika, bintu bingi nnyo baakulira bizinensi ze. Omanyi omulimu gwakola? Ii, lwakubeera sigumanyi nnyo kiri awo. Naye nga gwe mulimu gwego gimu ku egyo. Kiki? Weewulira ng'oyogera. Kuba nze njogera. Kakasa oli musajja. Oweera. Zubeda. Bwe weetunya bw'oti gwe weepima apima mu bw'oti ku minzaani owulira ng'oweera obusajja. Mpeera. Toweera. Okakasa wankebedde. Zubeda nakuwulira ng'osooba. Olabika wansooberera. Amagezi go gandaga ki ky'olina. Obeera otya ne mukwano gw'ebbanga eryo lyonna nga tomanyi nti akola mulimu bwe guti. N'otuuka n'okwata n'omuntu gw'ofulira ddala nti kati muganda wo n'omuwa omuntu afaanana bw'ati. Okimanyi onvuma? Nga lwaki sikuvuma? Nze kyaliwo. Omanyi kyewankoze? Tewali. Omanyi kyewankoze? Tewali. Okimanyi nno kalimu mwavulu nkupe n'ekitonsaamu singa. Zubeda, newankuba tuyagala bwagazi bantu. Kalimu nga yavuwadde eddi. Eddi. Abula nze mukwano ndeka tebakunyongera. Kiki? Mwavu ati. Kalimu atayina yadde olujegere lw'eggaali. Yadde omupiira gw'emmotoka. Eki? Ali wali awunye oyiro. Ndoza we kafuna mbambi obudde nga omugagga alesewo emmotoka nti gikanike. Nekagenda nekadduka nekanaabako. Ndoza katambula ne pafumu zaako nekizeekuba nekijja nga kizimaga. Zubeda. Kalimu tayina ki? Tayina yadde eky'obugagga mu. Ani agambye? Eky'obugagga kyalina mukago gwa ssa. Kati emmotoka yange teriiyo. Ogamba tupapa ogaba tayina mupiira. Kati emmotoka yange sigira tayina mupiira. Tugambye tayina yadde omupiira atayina emmotoka gwe. Gy'eriye kalimu agenda ku mmotoka.
yajikulaga najiri ingena ngambe eyemu ku motoka jingizizalina nangambe yaja jimpa kati kitwali ntii kati ogenzo ngachikuli mpira zezimu kuzaba kama abe baleka okukanika kana kambude bwagendera yo ngemuri kabazi parking ze bagenda zikana leka kumala mu oli makanika mukwana unyoyo oba wagenze wacha senti makanika nti aina garage hey ndiye aha senti makanika nti atunda sipeya na jamu na kanikira abantu akanika ki pamukozesa garage ya abantu ari waliyo makanika gobagama ati pamukozesa kamamu na akasente kalimu ono akyasoma kali senti za badda kuwa tusije badda kuwa senti simanyo baba taze uro baba da banzi taze no kwela likanti sawo na bayinza no tusiba nani baba dabba ko sente sifatu bade tuzilia awo gwego bade ba sente nzije bansubize moto kasijifuna ngapulyanga gweye atanze okwegana hasola kwegana sigo badulya sente ani yamompa hanze ndakwetu musaje ne mukuru wa mujjawa ah yansanga nibe mitubera mipira iyo ngatugire mpira kubana nge ngombangeze kumirimu iyo na iyo manyenge ryo bade wana mukalimu jukira busungu wakoze sawa no ngambe tino mpa mo budenero woze Wait wait agabudde ngasente wezi. Nnyonyola ndiwa bakubye enyindo gena no gulempya nenchi tunamne ngamba ye. Otulo ra senti. Aha. Norabiria family yo norabiria abe wamwe no manya nti kade ewe maza dabana. Bazadde mu family. Taina mu. Kote tuchazala zala nti no malaga zala no zala ku muntu wati. Tuzala tubala family. Aha future. Future. Kalima ina future. Kalima ina future. Nayo mwana wanga agenda nasomera musomere dunji. Bali abulunji bakola bitu. Asula mukalina. Bagenda kulio hilo. Aina uyiro. Bagenda kulia shoko. Sekabuzoba. Sekabuzoba. Zibenga no zise. Zani. Bagaga bajana bagula buguzinga ina teka mata acha iga buyi. Oh! Gwatoma nyiche wankoze singa wankwata notuga butuzine mfa. Sisobola kutuga. Chisinga kuche wakola kati. Na kunonyeza future. Future che. Future chigwe muliko we ulira. Heye future che. Bobo okozero si tugumire kwecho. Tugende nacho. Tuntu nagena kuntu gumbula. Jachinga buchikale labayo. Chinga bosule ebintu nebikusala. Kati byatusaze. Chichingu tunulabubi. Byatusaze nze nawe feka. Nani omulala. Abantu abatudde mu meeting. Hey. Ezo mukolo ngena bagamba ki? Oh. Bya bya nabina bi weyo gazambo chitwa ndi wasubude ebintu nebifa. Hmm. Biba bifudde nga byange. Ngatebidi mu bantu balala. Mukoli mmotoka yange. Nechitwa njeno business bantu babadde ba byomiya sonze sente ze. Mokolo kuleta tutekemo abantu je bali bakole mikulu oyina kwote kifana nyina akiteeka wawati ekifana nyuma yula acha batadde ekifana kuba msajja batali mugwanga alenga no msajjo ya chimanyi ko ndi bagenda kwanjula ekifana nyina ne family yo msajja chimanyi ko kati ne yo mukazi alenga ngenda kwanjula ekifana ninga bogani nga abakuba bali wabajja abakubajja kati zika aba awanga no msajja gwengendo teka kifana nyisimo manyi kati kankunyumize yo sitole Fetuna mkwano kwa feyo musipeya. Kwa chekera bunji zubeda. Omukolo kwa atuka. Tuino kwa njula. Omukole ngatari iwo. Omukole nabula. Nabula ati. Yabuda tutamu kumula pako. Tutusabude butuse. Tuluwa limu undeba. Tugenda kabawa. Yewali omukolo. Manche tuwakola. Tuwakamba best man woli. Ti best man wendi. Nituko besimu omukazi jali. Nitumugambe chiri wochi mani. Tetumula bako omugole. Mhm. Nicho tugenda okukola best man wali. Mhm. Nitukwata best man. Nitumuza mu kifo ky'omugole. Best man yasema fumbo. Teri mufumbo. Nitumuza mu kifo ky'omugole. Nitugenda bulungi nga nomuwala akimanyiko, nitukola emikolo ne senga twamunnyonnyola ekyo kiri bwakiti nitukola omukolo omukolo ne gugwa. Atulo best man mwamujawa. Kuba best man yali afuse omugole. A best man twafuna obintu bigira bya mangu awo. Nifuna best man ni tumuteka u. Era kati omukazi ne best man bafumbirwa kati bali mbana aba. Kati bado yakanange mfumbirwe best man wa kali. Bana babiri. Hmm? Best man tali watu wa kali tuna mufuna. Noku mumanya simumanyi. Ani yabadage ndo kwa best man simumanyi. Ne familia ya Kalimu sina jimanya simumanyi. Nsonga ni gamenti bobadze. Katubaddo yagala Kalimu ngende mwetondere mugambe yekali mukoloka kusigaleyo munaye mugwavu wo kankufumbirwe mva mugwavu kumusajja mwavu ateranzire kumusajja mwavu mfunda ko gwemanyi ddo bwavu bwe
ne manya kino kitonsa taina mu yadde chikumi okusingo gendo wono gwendo ozanti aina matenga talina simanyi na apisa ze ngwe manyi kabogola kainamu lwaki noita munyeri nya kitonsa katubodo go mukolo yeriwo yaliwo ye option yeriwo uyo wa byono na dagwa kenyini wa byono atina byono na ntia kugenda kugamba kitonsa tino batu ino kwanjula nakugamba ko gendo mugambe kuba wampika nundagandu na msaji ajaku wa mama gezi. Katibiga anyu. Yera gorela gabuatambula na zimbo gamba sente zone ya zineze Uganda. Zigwela kuyi. Buatambula na zimbo gamba vyo buka gabi nevili mu Uganda vivye. Katizuga. Wabu gola buati. No gamba. Ha! Mama kafu kamile. Munanga yogede. Ayogede na gaga wako. Kumbaleli ya unya oyu. Katogena kwa chitu. Katitugena kwa chitu. Genda buweke njine yogene chitonsa. Munyo nyole chechi liwo. Mugambe. Taweka anga, kwa kati tunonya chidako, kwa sikena saza amu mokolo. Tuka omu nyonyolo Mugambe Zubeda, ngabu omanyi weyariye changa, na anubabangu omu sajja. Nze nabade njogiramu ne Zubeda, kuchituwa nituwa wadu yogiramu na angisi kutumie. Mugambe nabade njogiramu ne Zubeda, nenda bangu buziwe wuna, kato ina kugenda wawe, niba kumanya mbutongo. Omukolo mwene nakuzomwezo, omukolo kwa nakuzomwezi weziti. Oze Mugambe tadda mukuoza watandika kuoza Mugambe kitu kizubeda yasuddewo musajja oli nga ayagala kuwa second chance yino chance yokajo inzo kukozesa okuddamu wangulo omutima gwa mukazi kitonsajja kujja byongamba bidde bulonje mbiulide Zubeda nakasajja ate Zubeda sagalo maino okunywamo Zubeda manyide nyata ekisusse kati emembozi je tuliko ate wanta myaka sajja akako kachitonsa kuguzubeda gwe nakakutamye wadde agala ntu alani. Uyakala yeah. Kati ntualani. Nenga si. Ngene no bulonzi nga oba ngene de kubeka msaje na kwensaka mukubo Mugambe unaje. Nakate nino kwanjula. Nikugana made saboje. Kendo yogere ne kitonsa. Mm. Kubanze swa kogera ne banne kakanyiza nyati. Mm. Chokola nchifunya. Mhm. Enna. Era wano Zubeda kuri yakuyamba dofuna mule kwa mule kwa iyi. Icho kokola mazo chifuna. Chine chokola chenfunye. Yugira nino. Umuguli wali. Umuguli amazofunika. Bulichimu chwede. Umuguli amazofunika. Manjizu beda nze nakugamba. Oyi inachari uo. Wampuzi za bulonji. Abadeo kufamu buto. Paka mbukulu. Hei, anti kati hii yangu msaji. Akubere deo, mbuli imbera. Ena nakacho inakubera uo. Kubanga wabiono nye. Otisegera. Omubiri nonye akuyiriddewo omubiri mu bulikimu kati wamalo byono no inayi wa omubiri kuboli Zubeda gendo yogere na ichitonsa ina kukiriza si kitonsa kole tani Zubeda munsi muno toyina omuntu gomanyi nga akuyiriddewo omubiri nga chaliwo bulikimu akikoze akubereddewo nga takujuza takwagala kabena ziga bulicho yagala agamba kufasi kole kino tukole kino nga wali awo. Tumulava. Yogira na ubono yogira. Obude butulimu siwa kuda mkwe kwe yogeza. Siwa kuda mkwe sisi. Ah, Zubeda. E chinuchie mkukaba cha magezi. Abantu wabakulu baliwa mama. Bali yeri batakese. Yes. Kugambe bia magezi olimbi achisiru. Omukulu gena gena masu. Muleko wali. Muleko wali. Eh? Muleko wali. Umanjiba meka. Ati ndi bika sikufunwezi nizo kuwa manye inayo mulekuwa mlaga. Mulekuwa. Igwe. Omukolo guwede. Yeah. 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 Kuna kufiru wako mbuwa. Oba. Igwe. Hatia, Tumuchalia binyanja. Muta nikolo kujia binyanja. Kumebo kwa tejiri eche nyanja. Mnoli katama masabu genyama. Usobulo kukula kabundi yoku saide wetabi. Heee. Usagila. Mwawai nwa mwana. Kwa inana buguma. Usobulo kukwata.
amadigete okimanyi bingi etelika ngachi njibanyi njibanyi atamnaize wabatezibika naye nga olaba jicho abantu kutamanya eddagala kubanga bwokwata amasavu g'omusota gakola kituyita fats z'ennyama nonywa ako n'obwo n'obulwadde bantu kutamanya eddagala zembabuulira Banaga, don't try this at home. Those are the conditions apply. Do it at your own risk. Subscribing to that sponsors. Subscribe. Follow. Comment. Like. Share. Akada, kuchikuru nya. Dun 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 dun. Aha, kapu notifying go kutegeza ntwa chitonsa kwa kwa zechi. Batade yo. Tegeza mama, tegeza jajao, kwa jao, baba wu, mama wu mwana, jajao, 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 yina guwa chao. Nchi muna ange, aba chitonsa batade yo. Ina muna ango mgame, chaya ni ingida mgame tosuwa, kandoka laba anga ko. Tome ila watima, kwa jawa jajao senga wa muanko wu, mutegeze, kwa digame mganda wa nyoko, abenenga akulachi, nga subscribe. Tell your judge to tell your mama to tell your uncle that digital size is alive and king. Thank you for coming.